Yes, PROJOURN media atimoto oluvanyuma olwekirwadde kya kokolo obwobwongo okubanga essaawa zino kitadde omukulu sa mukuteesa mukasenge akabayi kyaddaki yo famire ye n'abenganda bavuddeyo atimoto ne batandika okukomentinga oba notutuukirira nti ensonga zino tuzeesonyiwe oba tuzijje mu mawulire omuntu waabwe tumuje mu mawulire olw'ensonga nti tisa bulungi nnyo ku makinga sure nti ebintu bino buli omu ate abitegeera yes kituufu kye bagamba era obulumi bwe bayitamu buli omu abulaba naye ffe tuba tukuwa buwe updates na mawulire ate bantu kutegeera ki ekigenda maaso eri abakungu bano olw'ensonga nti abakungu bano bayina nabo impact nnene nnyo gye bakoze eri bannayuganda oba eri abantu so buli omu abayagala mmanye standi yaabwe ku bantu bano bayimiridde batya tujjukiza okubajjukiza twabanga story z'omukulu amanyiddwa nga ate jeno eri tumwine omugenzi era nabo ne batuukirira ne batugamba nti embeera gy'alimu sinnungi naye ebintu bino ate mubijje mu mawulire ekituufu twagezaako okubijjamu naye nga ebintu bino byo bisigaliramu ddala olw'ebyo ate omukulu naye bye yali akoze so kyekyo lwaki nessa mu kuteesa kubanga abantu bangi beemulugunya bagamba nti n'ekisaawe eky'entebe ate moto omukulu ono akiinamu omukono n'olabira ddala nga Uganda ate buli omu bano abakulu bajawulamu obutundutundu kwegamba buli omu ayina kya owuninga naddala eno famire oba giyite first family so tetubireeta mawulire kubanga tubalabisa naye ate moto tuba tuwa bantu updates ku bakungu nga bano embeera gye balimu era nga ne wenjogera kati ne Moses Ali ate naye ebibye ali ku tebuke PROJOURN media.